Mane, tudamu bani zinyo kumukutu gwa feo gwa Afro Beauty Braids. Olwa lero, tugenda kuogera ku nsonga enkulu ennyo. Nenga tunaba kutandika. Made nabye njagala okwogerako. Katika nsubire mwalaba video ezaazo zinateekayo last week, ezaali zoogera ku bika by'enviiri. N'engeri ebikere gye bituyamba okusobola okugula shampoo oba sabbuni w'enviiri awamu ne conditioner gye twayita ekiriisa ky'enviiri. Bw'oba obadde tonafuna mukisa kuddamu giraba, mukisa oddeyo olabe kubanga ejja kuyamba nnyo moving forward nga tugenda mu maaso. Tujja kusinziira ku bika by'enviiri zaffe okusobola okumanya sabbuni ki, ebiriisa ki, enviiri zaffe tuzikwata tutya, kiki kye tusobola okukola n'obutakola. Kati olwo tugenda kwogera ku nviiri ezikutuka nga sineeyongera mu maaso. Mwebale kujja, amannya gange bampita Irene. Mbasaba n'okubasaba musubscribinge bw'oba nga byetwogerako wano bikuzzaamu amaanyi ng'era olaba biri ku mulamwa. Oba tulekere ku comment okututegeeza nti bye tukola bikusanyusa. Kale, nga tugenda mu maaso, enviiri ezikutuka. Tugenda kwogera ku nviiri ezikutuka, lwaki zikutuka. Kiseera kwegamba ebika by'enviiri bibiri, okukutuka kw'enviiri kwa bika bibiri. Eri enviiri ezikutuka nga tezidda, naye ate n'ebeerayo n'enviiri ezikutuka nga zijja kudda. Mukyo ki kye ntegeeza? Nja kutandika wendi. Enviiri ezikutuka nga tezijja kudda zezo ze tulaba abantu, kabebe bakyala, kabebe baami nga balina engeri y'obuwalaata oba wakatikati eyo. Era abantu abo abakutuka enviiri bwe batyo ebiseera ebisinga osooka n'owulira nga awakusiiyirira. Omanya nti akafo ako wekatera okukusiiyirira kalina engeri gye kakusiiyiriramu naye ate nga kalinga akakulumamuuko. Ojja kwekanga nga awatera okuvaawo enviiri. Era enviiri ezo bwe zivaawo wabeerawo engeri ya kasusu nga kaluweweevu nnyo. Kiba kitegeeza enviiri zikutuseewo naye tezijja kuddamu ng'ebiwalaata by'abaami. Kakati ekiwalaata eky'omwami kyo, abasajja baatondebwa nti si bonna abasinga bakutuka ebiwalaata. Naye katutwogera ku nviiri ffe abakyala, enviiri zetusiba n'osanga nga awantu awo wakutuseewo akaviiri naye ng'akasusu kaweweevu nnyo kalinga ka mwana muto nga tewali na kaviiri kazzeemu okkulawo. Enkutuka eyo gye tugenda okwogerako olwaleero. Eyo wabaawo bye tukola, waliwo ebireetera enviiri okutuka bwe zityo, ate wabaawo ne bye tuyinza okukola ebiyinza okutuyamba enviiri ezo ne zidda. Kaakati abaabisomako batugamba nti omuntu owa bulijjo avaamu enviiri naddala nga mukusanirira. Enviiri obuviiri nga 5 ku 10 kiba kitegeezeza enviiri wezikyo kiri okay, tekirina buzibu kubanga batyo bwe twatondebwa. Ate waliwo enkutuka ey'enviiri namba 2 yo nga yo kwegamba kya butonde, teri ayina nviiri ze yayina mu buto ng'ekyokulabirako. Enviiri zirina kankiyita cycle bwe zitambula. Enviiri zikula, enviiri ne ziwummula, enviiri ne zimala ne zikutuka. Naye nga bwe zikutuka tekitegeeza nti ojja kukeera ku makya osange ng'omutwe gwe teguliko nviiri ate nkeera osange nga zikomyo. Nedda, kwegamba zigendera mu kankiyite nga bw'ogamba zigendera mu 5 nti wano bwe waba nga watandise enviiri enkadde oggwa ate side eno yejja okuddako webityo webityo webityo. Kyovola nti buli lwe tusanirira zivaamu naye ate teweekanga nti zonna ziweddemu. Kati enjawulo awo wejjira. Okutuka okwo okwokubiri kwe mbagambye wezikulira ne ziwummulira ate ne zikutuka kiba kitegeeza ezo ziviiramu ngwe ngamba okutuka ntegeeza okuviiramu ekisanirizo. Kiba kitegeeza eyo yo nnungi teriiko bulabe okuggyako ng'ate zikutuse ekyensusso nga zivaamu ekyensusso. Awo ogiyinza okwetaaga okulaba ku musawo akubuulire ki ekigenda mu maaso. Enkutuka esooka gye nabagambye ebeera ng'akawalaata
eyo gye tugenda okutunuulira kati. Eyo nfunye ebibuuzo bingi abakyala nga bambuuza. Ensonga ezitera okuleeta okutuka okwo olumu tujja kutandika bwe giba myaka. Bwe tukula enviiri zaffe olumu zikutuka ne zeekola zityo ng'obuwalaata. Era ddala ekyo tusinga kiraba mu baami. Abaami bamerera ddala ebiwalaata. Si nti lwakuba buli nti naye si buli mwami era nti siteeka era buli omu amera okusinziira ku buzaaliranwa bwe. Era eyo ensonga ey'okubiri. Enviiri zaffe olumu zikutuka okusinziira ku buzaaliranwa. Si buli mwami nti akutuka naye abo bakutuse abamu zikendeera nga zidda waggulu ng'ekyenkyeyongera waggulu eno. Abalala ne ziba nga zonna ziviirako ddala n'asigaza enkoona eno yokka. Ate abalala neebanga ne ku nkoona eno nayo zivaayo. Ekyo kivaako obuzaaliranwa. Okay? Naye ekyo kiri kati zino ensonga z'embawa ziri mu baami n'abakyala. Ensonga endala enkulu mu bakyala obulamu bwaffe bwe bukyuka. Katugeze ng'ofunye olubuto. Katugeze ng'ozadde. Katugeze ng'ogenze mu menopause. Obambuyita butafaali. Obutonde bwaffe bukyuka. Kati bwe bukyuka bulina engeri gye bukosa enviiri zaffe. Era ojja kusanga emirundi mingi naddala abakyala abazadde nga kugamba nti balina enviiri nga zinzigwa mu mutwe. Kiba kitegeeza nti obutonde bwo bwakyukamu engeri gy'obadde ositudde omwana. Omubiri guno gulina engeri gye gubeera ne stress ne gubanga obutonde olw'okuba obutonde bukyuse. Ebyo mbibawadde nga byakulabirako. Kati ate n'ebeerayo ebintu ebirala ng'okulya obubi. Bw'oba tolya bulungi nga tolya mmere ezimba mubiri. Ebyo nabyo bireetera enviiri okutuka. Abamu tulina n'obulamu obweraliikirira ennyo nga buli kimu okiraliikirira ng'oba olina ebizibu. Ne bwoba tulina bizibu naye ng'olina ebikweraliikiriza mu kaseera akatono. Ekyo nakyo kireetera enviiri okutuka. Kino kyo kiriko ne ku bakyala. Waliwo olumu lwe tugamba nti njagala nsuule ku buzito. Mbadde munene nnyo. Naye mu bbanga bweri tukwegamba mu bbanga ttono nnyo n'osuula obuzito bungi nnyo. Omubiri olina engeri gy'oba ogukanze. Ekyo kiyinza okukuleetera okukutuka enviiri mu babeegendereza. Kakati ebirala bw'obanga obadde olina obulwadde obukuluma katugeze nga kansa oba endwadde ezo ennene ezirwawo ebintu ebyo bikutula enviiri kubanga omubiri guba guli under lot of stress. Ate sinakindi olumu n'eddagala lye batera okumira abantu abadde balwadde obulwadde okuva ebbanga eddene oba eggwanvu. Eddagala eryo limanye okuteeka obuzito ku mubiri. Kati bwe ntegeeza obuzito omubiri guba nga gutendeweleddwa nnyo. Kati obaolyawo n'enviiri nazo ne zitandika okukutuka. Kale bw'oba ng'oli mu bika ebyo byonna bw'oba olabanga enviiri zo zikutuka teweewuunya. Olumu ebyo bye biba bizireetedde okukutuka. Ensonga ennene ennyo gye ntera okulaba mu bakyala ensiba y'enviiri. Enviiri zino ze tusiba. Tugenda ne tusiba ne tuzinyweza nnyo n'osanga nga kuno bwekuti enviiri zonna zikoze ki? Zoonoonese oba ebyenyi byeyongedde nayo. Tulina okwegendereza engeri emisono gye tukola oba gisaanira enviiri zaffe kuba bw'oba n'enviiri empeweevu ennyo omusono gw'okozesa gulina okuba nga teguteeka nnyo maanyi ku nviiri zo ate kuzikutula. Olulala twagala nnyo okukozesa ebikwegamba nga bonoga blow dryer simanyi bwe bakyogera mu Luganda oba n'ebisanirizo bino ebyokyenviiri okukola amayengo mu nviiri zaffe. Ebintu ebyo bituleetera enviiri okukutuka. Kakati tugenda kutunuulira ensonga ezigenda otuyamba okukendeeza kukutula enviiri zaffe oba sinakindi okulekezaawo okukutula enviiri zaffe. Ekyobukulu tukirabye, ekyo tetulina kye tusobola kukikolera kubanga ffenna tujja kukaddiwa era enviiri zaffe zijja kukyuka. Naye tekitegeeza nti zirina okukaddiwa olina kuba na nviiri mbi. Era ndabye n'abakadde abakyalina enviiri nga nnyingiko
lwa kubanga baazirabirira bulungi. So ekyokulabirira enviiri kikulu, tusobole okukaddiwa ng'enviiri zaffe zonna tezituweddeeko. Tugezeeko okulya obulungi. Kwegamba emmere zimba emibiri, tulya nnyo olumu emmere n'eyamangu gye tuguze. Kwegamba twakula, abasinga ku ffe twakula nga bajjajja emmere eva mu nnimiro oba eva mu butale, naye nga mmere etali process, kanjogere bwe ntyo kubanga simanyi alternative wa jenyeza bagane. Emmere zino ze tugenda ne tugula ebweru, bataddemu sukaali mungi, biki biki, tebitera kutuyamba nnyo. Mucho kye ntegeeza nti tubirye naye tetubyesigama nnyo. Twettanire nnyo okulya emmere eyaffe ennungi ezimba omubiri, onywa amazzi, omengeshua weebaka bulungi ebbanga erimala ssaawa nga 6-8, owummule. Ebintu ebyo biyamba nnyo, si nviiri zokka naye emibiri gyaffe gyonna. Abakyala bwe tunaabanga tunagezako okuggyawo kwegamba okuluzinga weight oba okuggyako obuzito ku mibiri gyaffe, tugezeko kikola mu bbanga erisaanidde. Naye kino ekyo kipapira kiyinza okukosa mu ngeri y'enviiri. Bwe tuba tusiba enviiri zaffe, tugezeko okwogera n'abo abatusiba oba naffe ffennyini abeesiba. Kozesa ebiviiri ebinaayamba enviiri zo. Mucho ki kye ntegeeza? Ebitazitowa nnyo, ebigenda okuteeka kwegamba stress ku nviiri zo. Tosika nnyo, kuube ng'osanirira. Gezaako okusooka nga kati otekemu ng'amazzi gondegondemu, ogende ng'osanirira katono, kwegamba katono katono. Gezaako okukozesa ebisanirizo ebinene. Tulina ekisanirizo kye twayitanga ekisitula. Yes, ekisitula kirungi nnyo kubanga amannyo gakyo gatera okuba amanene, kale gayita mangu mu ki? Mu nviiri zaffe. Kati ng'abakyala abafunye embuto oba bagenda okuzaala, ate tuteekemu amaanyi. Tulina okumakinga sure nti enviiri zaffe tuzirabirira bulungi. Mu kyo kye ntegeeza ki? Yongera okufuna sabbuuni omutuufu ow'enviiri zo, ekiriisa ekituufu eky'enviiri zo. Kati jjukira oziriisa kungulu ne munda obanga eyeetangira. Okiraba nti tezijja kukola ki? Tezijja kulemererwa. Nyinza okugamba nti twewale nnyo okuba n'ebintu ebitutyebula emitima oba ebitumalamu amaanyi, kyendi mu luzungu ekyandibadde nga stress. Manyi kizibu kuba obulamu bwo tebibulawo wano n'awali, naye mu byonna teweesiba nnyo ku bintu bikumala maanyi kubanga ebintu ebikosa emibiri gyaffe mu ngeri emu oba endala, era nga bwe mbagambye okutulenga. Njagala okubazzaamu amaanyi nti byonna byonna bye tutesezzaako bwe tuba tubitadde mu nkola bisobola otuyamba. Naye singa olabanga enviiri zongera okukutuka mu bungi nga tewali kiyambye mu byonna bye twogeddeko, nandikuwadde amagezi ogenda olaba omusawo kubanga olumu wabeerawo ensibuko y'ekkutuka enviiri nga nene okusinga ku ky'olowooza. Togayaala, ogambe byonna mbikoze naye ebya biganye. Genda olaba omusawo olabe kyaggamba, oba weetaaga okuba ku ddagala ezzungu nga bwe twandiriise okusobola okukkakkanya embeera y'okkutuka enviiri. Nakyo tekiba kibi. Ebyo bye tubadde tulina olwaleero. Kansuubire mbisanze nga bya mugaso, ate kansuubire ebibanyumidde, era kati mugenda kulabirira enviiri zammwe, obeeza abaana bammwe bulungi. Next week tujja kuddamu tusisinkane, ngenda kuteekako video nga njigiriza engeri gye nasibye enviiri zino, nakozesezza kiviiri ki, emiguwa njiruka ntya ne ginyirira nga bw'ogiraba. Kansuubira ogiraba nti ginyirira. Enaye nituzisala tutya? Mu budde buno obubuguma nviiri ki ezitukolera? Ebintu nti bwe bityo. Kale teweerabira ku subscribinga oba okutulekerawoko olunyiriri otubuulira ki ekikusanyudde, biki ebikukolera, oba sinakindi okututeerako ekigalo, nakyo kituyambe. Byonna bituzzaamu amaanyi ne tumanya nti bye tugabana nammwe mubinyumirwa, tuli ku mulamwa. Ate n'ekirala, okuteesa biki bye mwagala mbaleetere, nakyo si kibi. Kale katulabagane next week.